Zino zenyumba za abasomesa b'essomero lya government erya Bishop East Primary School erisangibwa mu kibuga kye Mukono wabula ng'embeera gye zirimu mbeera mbi nga zino tezirina na kabuyonjo abasomesa abazisulamu batambula olugendo okusobola okwetawuluza nga no teachers quarters toilets tetuina toilets oyina kusooka kwetereza misana ate boba buzibyo oyina kusooka kulinda ne bucha wano tetulina toilets amazzi tetulina gatutawanya gakusena wawosa gakugula n'amasanyaze genyini gatawanya okusinziira kwamyuka akulira essomero lino Herbert Kisira tebalina nsimbi zisobola kuzimbira abasomesa bano kabuyonjo kyekyo lwaki mu kaseera kano balina otambula ne bagenda ne bakozesa ez'essomero wabula nga nazo ziri mu mbeera mbi nnyo gavumenti yatuwa toileti eno naye tetumala okusinziira ku population tusaba singa balinayo engeri endala batufune ku toileti ey'abaana n'abasomesa tekyona tyo tezitumala ate nga tulya classes zye tulina okusinziira ku namba egyemba gambye tezimala tusabayo ku bizimbe ebirala omu ku masomesa agamba ennyumba zino bazisulamu kubanga tebalina kyakola wabula basinga okusanga obuzibu bwa kabuyonjo naddala mu budde bw'ekiro tusulamu simbi naye nga olaba nga bw'oziraba bweziti bwe ziri bwe tuzisulamu tutwala obuvunaanyizibwa ffe ngaffe abasomesa oba nga abakozi ba wano ne tuzikozesa nga bwe twazisanga kubeera naffe twazisanga bwetu amayumba tegatumala abasomesa abasinga bava wabweru waneno tuliko abasomesa tulinga munaana okwogera bino babadde n'omubaka w'ekibuga kye Mukono beﬁtting ze bakyeke ali mu kulambula amasomero ga gavumenti agali mu kibuga kye Mukono okulaba embeera gye galimu wabula agamba kiswaza okulaba ng'essomero lino bakyakozesa kabuyonjo ez'edda abaana 72 likyakozesa ebibiina byennyini byetwakozesa naffe ate byetwasangawo ebibiina ebirina emyaka nga 10 ekisooka abantu b'edda baakolanga emirimu emirungi okuba nti essomero eriri mu myaka 10 ebibiina bikyaliwo njagala kwebaza nnyo n'abakulembeze b'essomero ne local government bw'otuuka mu bibiina abayizi buli omu atuula olw'omuwendo omungi ogw'abayizi wabula ng'essomero teririna bibiina bimala nga balina omusirikale omu yekka nga yakuuma emisana n'ekiro nambooze kyagamba kyabulaba eri abayizi ambugubi gye basula wanakuwaza ebibiina mwe batuula bizibu nnyo library bagezezaako gisaawo teriimu bitabo olaba nti ye n'oku kabuyonjo simanyi nakyakwogera katonda yeka yaba atusaasira ye mmeeya w'ekibuga Mukono erisa mukasa nkoyoyo agamba balina pulaani y'okutandika okuzimba ebibiina bya kalina ku masomero ga gavumenti okusobola okuteekawo ebibiina ebimala pulaani ya Mukono municipal council abasomesa twabasinkanye nga bakulemberwa mukyala wamala babadde bangi ne basaba aba head teacher bennyini nti buli kiraasi gye tubazimbira ebeere nga eri ya kalina tugenda kuba pulaani tutandikiwe tusooka phase 1 tulekewo phase tubalinaffe abali tuddiramu